Mami e Akolamu ku Delta TV to call it. Woman, a warrior is a woman. Kukwanafika yungu mbalango tulimu chitulu cha fede cho kubiri atela nga chisimba yu mchala rumbi na chizito katuli ya ordinary ate mwaji ya tanda kila mpaka katuli watu usiku kila nga ate mistress wa gaya za high school mami mwotanika ofisi achievements chi zola wazo ufunye wazo ukoze kwenye kwe uchango tekinga over Mkutandika, mkani chikatandikila mkikizo kati au mwaka na ugwa kati kutandika mbili hali mbili hali tu watu waka mutandika watu waka suma kukatono ninyo yes mga mkaga mnachi ichisuwa cha wano na chinjiro mwaka challenge ya nyama mlikuwa waka ugwa I'm going to go to the house. Era, mbona kayingira ho nitu nuli abasomesa we batulanga ngawazi. Nitu nuli ebizibu ezimu ebisinga nga nabyo bizibu. Mugumenyi tugeza ko kusiga ebizimbe. Ninzimba efumbiro wali nasanga emmere y'abaana bagifumbira mu birebe. Ekyo nakyo nakiwulira. Ekyo nakyo nakiwulira. Efumbiro weriri. Waliwo ebinaabiro abaana kapasite yeyongerako naye ebinaabiro nga tebimala yes waliwo ekinaabiro ekyawedde kirina sitansi zana mu 8 mpulira si bingi naye ate si bitono olw'ensonga embeera gye tulimu Senyama. Lelo tusoma, enyete tusoma. Tuasoma kupasunza kuna klasa zibili. Era nafua. Kupasunza sabangu kubafu milangayo. Emyeze eje jaloko. Echo na chona chugulila. Nifuku kulaba ntibafuna. Na ye, nifuna ni support. Akasadi batu wanili denyo. Akasadi wapani ni denyo. Nifuna support. Mba all students. Batu wanili denyo. Kisumero. Management, board of governors, yes, executive, ministry of education and sports, It's a good thing. I think that's inconsistent. Wow, you are in October. Wali wani organization ingara na yetu supporti mani yetu ya tanks za mazi ila ni tuteka yune kamerazu mwilo wakuma lupote so mwilo ni mtu yae na kamerazu na hili misuri ya wana wali wani zari wako na ye zari zukuma wako administration bloko yes yes katika administration bloko ni wajimenya katika tuzi nasanga wali wezi niwa tuna wajimaliza na hili chumwati kodi ya hili donitri kwewende administration bloko yetuenda kuzako kakati ife tuwa ina kamerazu kumanya chikenda maso
abane babantu waliwo kamera zinazo pasipoka tezina kutumalako mingi yakristu waliwo ntandikwa kwetwatandikira kufamu naye waliyo ebigenze maaso tulina projekiti ya biogas yawedde eyakatugasatu kwakufumbira obulungi tulina kato crash ente webazifuyirira yali yafa emyaka emika naye kati nsobola okugamba nti kato crash ente ezaffe tuzifuyira bulungi sibana okuyita mudiipo nkitegeera kati kaweefube omulala gwe tubaagala okwasaganya we tulaba nti tukola olukomera essomero lino teririna lukomera amasomero traditional schools ezisinga tebaakolanga lukomera nebisiigi nga bwomanyi amakamu ge twawunjanga bwabanga buseneende oba bukomera tusobole okussa obulungi omuka kakati embeera eraga tulina ate kuzimba biki bikomera bisiigi bisenge kakati ekyo kikyali kyakusomoza gye tuli naye katonda nga wali mwesigo nzirimanyi nakyo kijja kukolebwa njagala kwebaza katonda ebibuuzo ebyavuddeyo abaana basome bulungi wakati mumbeera nga bamunotisi zaabwe zajjirira mu muliro nga babeereko emyezi nga mukaaga tebasoma kitegeera ne bakomawo twasome bulungi olevo twafunye abaana bibiri ataano mwemu mu first grade abaana 16 second grade nekiggo nekiggo teri third simanyi fourth biki ekyo nkiyabuza katonda kibaliza katonda kwegamba watuuka ku kifo kino ng'oli rede nawe wakiwulira nti oli rede katonda yalabangangwani ndakuzanga empapuleri ebiseera omuntu olwatuuja omuntu bonna bantunuuliranga obibagamba ngunali mukakamu ngunali kiki era omukyalo omu nagayaza yasomera mu nenkaaga yali yeddaawa yankoera namaama nti okusinziira ku kyendabi gwewalina okubeera omukolasoomuliroaddeaansgwandikwebikumasa naye mukama yalaba nti era gweno nabuuzanga mukamaoli obuuziza mukama mukama nakyo nekizibwala wateeseza nti kijjenga nze nditeera mabeka abayise mubeza kubanga n'ebigambo byalinda bingi nemugamba mukama wateeseza nze mbaada kumuliro era naye mumuliro kumunsa muzigirimeki mumuliro guno mubeeremekyokuna mumuliro guno mubeeremu okwogera okutumbira naye nze simuusa naye mwantuma wano okukola omulimu bwoba kubantu okukola omulimu n'okusobola okukonsobozesa kituufu naye ngamba abaana abazadde mbakubiriza nti abaana mbakkiriza babeere teri mulimu omubi ngaolufuula omubi teri mwana mubi womuwumbawumba nemutyamu kyoyagala omwana atayagala kumuwumbawumba omanyanga waliwo obuzibu naye gosobola okumwerdinga gosobola okumuwulirira gosobola okunasalinga abaanaaanga teweerabira musabira teweerabira kumanya mikwano gye beebaani wakati abaana ate betulera ensi ebalaza ebintu bingi kituufu intaneti nti amasimu getubawa kati mukubaguza tubalage basobole okwawula omwana bwomujja buto ngaayawula nti kati bwenyambala bwe nti nkunabi nti bwenyambala bwe nti mba nsobola okubeera ngantu awobeera wangudde ngaomwana ayawula ekirungi n'ekikyamu ekirungi n'ekibi ekituufu n'ekikyamu bwabeera nenone nolumiriza nti kino kikyamu kino kituufu obeeroleze tukubeera abaana bakukala buli lunaku nkeera wetubeera kasengera embakanga bannamino nibayise bulungi temumanyirawonyesisinkala kituufu nebagamba nti nze sinzenzeka
naye family ya mafumi wangu mwana mwa bana asubiri gaya za mwana sumira wa ala okamu bana kapla ni bapu amu mtu mwa hongi amu kati mwana mwa hongi siza uge wana alikuwa na kwa na mwuse mwini mwusika na ya chengamba ni ya kunafa wa kwaze sa mwana mwa kwaze sa mwuse mwini
okulembera mwana endabika endabika mwanga olisomye nti oli so organized abakyala bayinza kukikola bate njaba kugamba abaana bange nti ina ekikulu nnyo okukuuma omutindo tulina kubeera babi Mama. Yes. In your simplicity. Yes. Yeah.
Bye.